nkulamusiza nnyo ku programu ensonga mu ddiiro. Programu ya byabufuzi ku Beg TV ne ku beg.com abatugoberera bane mutufudde ab'enjawulo. Tweyanzeeke. Tuli wano ku kitebe kya PFF. Abantu bakyanona empapula bakyasaba ebifo. Neeno gye ngwiridde ku Nnaalongo Lubwama. Munnamityana munnange naye ayagala kubeera mubaka wa Mityana ow'abakyala. Woman MP for Mityana. Embirigo twede tugimanyi nti ekyali wakati wa Joyce Baagala ne minisita w'ebyettaka n'abakooba. Nnaalongo naye avudde. Nnaalongo sooka obuuze ku bantu. Balamusizza munnabampuliriza amannya Erirwa Grace Nnaalongo singa kukozesa Nnaalongo Lubwama kubanga ndi mutuuze w'Emityana ssebo, ndi mwenkulidde, mwensomedde n'emirimu gyange mwengikolera. Abantu sooka batemeretemeremu. Mwozaaliddwa, mwokulidde, musomedde. Osomera wa? Bakuzaalidde wa? Nasomera Mubende MTC naye ebiseera ebyo Mityana ng'ekyali Mubende tebannagitemaatema. Kale ekyo ne kinfuulira ddala Munnamityana. Kati bwe namala emisomo gyange egyo ate bwe nafumbirwa era mu Mityana era nfumbiddwa awo amaka gange gali awo e Katakala. Awo oli mu kibuga wakati. Emirimu gyange ngikolera mu Mityana municipality taxi park omwo. Mu taxi park mwemalidde ebbanga lino lyonna. Bw'amala obusomesa tewasomesaako? Bwe namala obusomesa nasomesaako kitono neeyunga ku bitongole by'obwannakyewa nenvaamuko nenfulumamuko Mityana nenkolera mu Rwenzori region naye nenkomawo ng'amaliriza eyo nenzija ne kati kankolera abantu. Bannamityana ab'omu Katale ab'omu paaka be bakuwanzeeko eddusu bagambe genda ogyeyo empapula oba ggwe ng'omuntu ogambye abantu bange banjagala nnyo Bannamityana naye nze ngambye kanzije ndeete ekibiina kino ekibiina ky'abakenkufu ekibiina ekipya eky'envuumuulo z'abasajja eky'envuumuulo ate nga kirwanirira ddembe ly'omuntu People's Front for Freedom. So sazeewo neeyunge ku ekyo nsobole okukiikirira bakyala bannange ate nga neyo freedom nga ngibawadde. Mityana mu paaka okola mirimu ki? Nkola gyange. Nekolera gyange. Ndi business lady. Mukyala Lubwama Nnaalongo musuubuzi. Akalulu k'Emityana kabadde kamanyiddwamu abantu babiri. Joyce Baagala n'abakooba. Abakyala abo tobatidde? Bakyala b'amaanyi naye nange ndi w'amaanyi ssebo. B'amaanyi naawe oli w'amaanyi? Nange ndi w'amaanyi. Omanyi twetaaga okubeera mu nsi eya competition. Kuvuganya. Kati bw'olaba ebitagenze bulungi kugamba nange nzize ebyo bibadde bigaanye okugenda obulungi nzije mbitereeza. Era kyenvuddeyo ndeesimbeko abakyala abo b'amaanyi sobole okulaba nti ebibalemye ebitatuukiridde nze mbimaleyo. N'abakooba ye yali omubaka yajjayo Namabidde. Joyce najjayo Baagala. Joyce najjayo n'abakooba ayagala kudda ne Joyce ayagala kudda. Biki bye batakoze gwe byogamba nti bino bigaanye nze kankwata awo? Abakyala bano batukoledde naye waliwo ebikyabulamu. Kati nze Nnaalongo Lubwama nvuddeyo nkwata awo. Nga ki ekibulamu? Ekibulamu minisita n'abakooba honero n'abakooba akoze ku bintu by'ettaka emivuyo egyo yonna n'agikakkanya era agikakkanye teginaggwamu naye gikakkanye. However nti abantu ettaka lyabwe tabawadde gundi tabawadde engeri gye bayinza okulikozesaamu ne bagiganyirwamu. Kinandiise nti gundi agriculture that pays. Agriculture yabalimye naye tenabasasula bulungi nga bakozesa ettaka lyabwe. So nzize okuyambako abantu abo naddala abakyala
tulabe nga tubafunira ebikozesebwa centers farm input centers bosobola okubatuukako bakole balime naye nga mu kulima bafunamu. Then ekyokubiri to creatingewo cooperatives nga zikulemberwa abakyala. In that abakyala bajja kusobola okuaccessinga okufuna ekibateeka mu nsawo. Then basobole okubeera mu mbeera ennungi. Then ekirala twogera ku bakyala, women first but not just mentioned. Boogera byogere nti abakyala mwe musooka. Abakyala ababiri abali abakulembeddeko Emityana ng'olaba tebasoosowaza bakyala kyogamba. N'Abakooba teyakikola ne Joyce takikoze. Kati ze nvuddeyo sobole okubasosowaza nga mbazimba, sobole okuteekako ekibiina kangeze we basobola okufunira obuyambi ng'abakyala b'Emityana. Kati nze Naalongo ngenda kutondawo ekibiina kyebayita Naalongo Women's Fund nsobole okutuukirira omukyala oli owa wansi. Olina kunteza ogenda okuteekawo ekibiina funding nga kyetaagisa ssente era kutunda ku nte oba ku mmwanyi. Eyo revolving fund ejja kubeera ya single mothers ate nga nja kusaka emikwano. Sijja kubagamba nti nja kutunda nte naye nja kusaka emikwano ejja okusobola okutuwanirira okututeeka mu that women fund sente sobola okuzigabira abakyala naye nga teziriiko magoba. Kampeyini wazitandika dda oba ogenda kutandika butandisi? Mbadde ntambula mpola naye kati wowe otuuse ewaffe maanyi nga sinnakulaba. Ssebo nzija ojja ebbanda watuuka? Naatera okutuuka. Onootera okutuuka. Strategy y'akalulu eri etya? Osiise otya? Era sijja kwawukana n'abalala okuggyako nti nze nja kunoonya akalulu muntu ku muntu kubanga nzijidde abo abakyala abo abanyigirizibwa beboogerako naye nga tebakola ki, tebatuukako. Babyogera naye tebituuka. Ab'Emityana bawo obubaka obw'enjawulo obusembayo nkute. Ab'Emityana Naalongo lwamazze mbadde muwulira mu bigambo, mbadde oluusi abamu babadde beebuuza nti kibituufu naye mbakakasa nti bituufu. Nzize tukolere wamu ebyo ebigaanye abalala bye batasobodde kumaliriza nzize kubimaliriza mu bwesimbu ne mu mazima kubanga ndi mukyala, ndi muzadde ate ndi mukyala mufumbo, ndi muzadde ate ndi mukozi. Ebizibu by'abakyala obimanyi? Ebizibu by'abakyala mbimanyi. Ate Emityana omuwangaaliddemu? Kubanga ntambula mu mmwe mu butale mwendi, oluzi kwemusena amazzi kwensena, mu makyaki mwendi, tujja kutambula ffenna kubanga ebizibu byammwe mbimanyi era nze omuntu omutuufu ajja okubatuusiza eddoboozi lyammwe. Tetugenda kusukkawo. Eyanza nnyo eyanze. Oyo Naalongo Lubwama naye yeegasse ku Joyce Baagala, yeegasse ku Nabakooba, ayagala disitulikiti y'Emityana ng'omubaka omukyala. Katumusabire ate tumwongere amaanyi. Omukyala okuvaayo n'agamba naye nzize ku bakyala abo ababiri